Omuyimbi Weasel Manizo akasusa ebintu bya Chage ebweru n'amulangira obwavu akatambi ogenda kubanga okafuna maaso awo fulufiga naye yeewera mukazi watagamba avudde ku bantu kati ate kayagalemu embwaye nakakatambi ogenda kubanga okafuna maaso awo ate baba ekibiina kya Nuupu abadde bawangalira mu ggwanga ly'ebweru munange gavumenti ate eri mu nteekateeka bakumya we Uganda oluvannyuma lw'okuddeeyo ne bajolonga gavumenti eno eriko nakakatambi ogenda kubanga okalaba ate maasawo omusango gwa Nakayima munange omuti gugudde era nga guttiddewo abantu bana byonna ogenda kubanga obifuna maasawo era nga yuno omusajja Njasabiggu eyakozesa omwana we emirundi 7 gye byasembedde ng'amufunisizza olubuto mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange kansuubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpere like era n'ensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvye News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell emesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvye News Extra n'enyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano BF Suma abo research clinic bajanjabisa ddagala lya butonde bakubireko Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa ono nga akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business so nga tezitambula bulungi mukubireko ate enamba y'essimu eryawo akulombera edduwa munange sigenda kulwisa era nga nkutandise ne Weasel Manizo nno wenjogerera ngaddidde ebintu bya manager we Chagachaga n'abikasuka ebweru takomye ku ekyo n'amulangira obwavu n'amulangira ne lufriji olukadde nga lubadde lumuleetera emmese mu nnyumba banange Weasel obusungu nga bungi nnyo munnange era nga bo bajjaji bamugambye ko bisuula ebweru oyo Chaga talina amagezi munnange sente ze zonna azimalira mbakazi waye bino bebaki tomanyira banene ongambye ogenda kuŋŋamba ebintu byonna mb'osimaa mukyala wange lindako gowabeerawa wamma nfulumiza obuntu engera fridge ebadde leeta n'emmese ewange nkugambe weetonde oganye watch me engera buddulowa manyako nange njagala ondage nza badde akusuza mazi nengera obutanda lengera mazi bulijjo osolawa amateeka w'ebintu bye ate mubeereewo tebabobba obuntu bwe kuba tusobola obusasula mazimu Chaga nkusabye ekisonyi oganye kimu obuntu bwo mazimu ttako Weasel Manizo bwatyo munnange ate bwalabise ebintu bya Chaga abisudde bweru ne bannange Chaga nawe tuleke mu bbanga ly'omaze ng'okola ku bayimbi ng'okoze ennyimba z'abayimbi era ebbanga lyonna olina kyogamba nno gwe teweeyiyangako n'ogula akaploti n'ozimbamu akayumba kale wali n'ogamba nti obako opangise bannange nammwe musobola okumpa endowooza yamu ate awo mu comment section Weasel Manizo abadde mutuufu okumugoba oba kale akoze kubyo kale oba yandibadde amugoba n'atamuteeka mu kamera ne kamuteeke mu kamera ayige ono ng'akoze kubasanga ng'akoze ku bayimbi ssente anti bo bajjaji tebeewummuzaako batandise dde okumulangira mbu yaddanga mu kuzinywamu bbiya n'abakazi ababuli kika munnange byebyo tetugenda biyingiramu naye nga ye Shiba Kalungi final oluvannyuma lw'okulaba akayimba akasindisanya aka Monica nga yakayimbye ne Jackie Chandiru ate naye amaze n'addiza n'abaddiza omuliro kugamba ye abalaga nti bye mwamuyimbye ye tebiina we bimuwulira yadde n'akatono bannange wasabira sala kiki kyotya kariaki paka mugoloofa byabogedde bingi kibatayambala bulungi balatayimba bulungi jasebisima bya bingi abagira Shiba Kalungi oluvannyuma lw'okulaba akayimba akasindissanyu ng'ali wamu ne Jackie Chandiru nga agamba nti Monica lwaki wabba omusajja wange kugamba ng'akayimba kali direct eri Shiba Kalungi munnange Shiba Kalungi kyakoze naye agenze n'apostingayo akatundu kenkuteereddeko munnange kugamba nga naye alinga addiza mukyala Keswa omuliro munansonyiwa Ssenyiga Nnuma naye tujja kugenderawo ebyeddoboozi by'omubiveeko munnange ekikulu kiri nti tuwulidde amawulire munnange bwe tweyongerayo ate n'abawagizi b'ekibiina kya Nuupu abawangaalira mu ggwanga ery'ebweru mu diaspora basattira oluvannyuma lwa gavumenti ya Uganda okubateeka ku nninga era nga wenjogerera essaawa zonna tekukyawera myezi tegikyawera 3-4 nga bakomezeddwawo ku butaka kuba munnange eyo gye baali bakozesa bubi
emimwa gyabwe ne bajolongola government kati kebalage nti yeyina obuyinza yeyina amaanyi munanga ate bakomiwe Uganda era nga ye Uncle Billy yagambye nti okomawe Uganda ajja kugwa mu mwala gumumire afa aviireyo nenga takomyewo okubonaabona mu ggwanga lya Uganda yakatambi kalina maaso era gavumenti ya kuno yennyini yahayalinga looya baagala ekibiina kya NUP bakijje e Canada baagala ekibiina bakikole ki bakijje Canada era buli kiisi muntu eyagendera kwasayira mu mbusimanya baagala okutta Uganda mwalimbalimba abamu mubagala okutta sima bagenda batta omusango guli mu kooti ye Canada. The moment the government ya kuno we proving anti bana abantu bonna abasala asayira mu Canada balimba bagenda kubakomyawo in case nga ba provings na yenze yangambye bana abantu lawyer wa government ya kuno ali gwe baba wadde Canada mukambwe mu nangamba namukasa bayinza okutukomyawo the likes of Bini, Uncle Bini, Kaye Wisdom, Badda, Kakala, Saguba Megabwe, Nebagama nti Uganda eri safe mwasaba sayida mukubuyaye bichi bagenda bakomyawo. Era wano wenkubidde omulanga abantu abavaayo nga mwogera nga mugamba muli bannankyukakyuka muyambeeko abaana abali e Canada si birungi era ne principal nze nkubye ku namba gye bampadde nti kuba oli eyabimpa ali e Canada yangambye namukasa tuyambe tetulina ferooya abaasaba fenna asayiramu ye Canada tetulina looya wadde nangamba namukasa tuyambe principal mugambe era njagala okugamba owekitiibwa Kyagulanyi yamba kubana abali e Canada bagenda bazzo omusango government ya kuno bwegusinga nti basaba asayiramu mu bukyamo ya political asayiramu musimanya bagala batta musango guli mu kooti bangambye bagenda tandika okuwulira January naye January awo mu makati government bwebe gusinze ya kuno buli kisi eyagendera kwasayiramu ya NUP Kakalamu mukazi wa Kakalamu ajja kulyanga nga mukungu anti bawa akumawo abawagizi ba NUP abawangalira mu ggwanga ly'e Canada munange essaawa zonna bakomezebwawo ku butaka oluvannyuma lw'okusinziira eyo gye baali ng'ate boogerera bubi gavumenti eno eriko eya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni kati munaye Calvin Kayanja avaayo n'abyogerako n'agamba mwenna ba NUP mwekabireko essaawa zonna mukomawo abo abaami boolaba okuli Uncle Bini wamu ne Kaye Wisdom bavaayo ne boogera ebigambo ebisongovu so kumbe ebintu byali bya serious mwe okutambula kulaba okudda ku nyuma tekyolabye omu munnange kikuusa mawuuno mbadde mpitayiteyo nga sigwa ku interview yene weena ajagala obulambo bwayo osobola ogenda wale ewa SB4 media munnange ng'omusajja yakozesa muwala we yamukozesa emirundi egisukka 7 ng'amwebakako munnange ayagala kufuna bugagga era omwana yali ategeera okuva olunaku yamwebakako omwana n'afuuka mawube era buno obuddo ali lubuto omukazi kati yavuddeyo nga yeekubira endula ng'abanange mumuwe ku magezi omukazi akola atya nga bbaawe yafunisa omwana waabwe olubuto bafune ebyobugagga ate nga tiyakoma ku ekyo yo olwategeera nti afunye olubuto n'atandika n'amuleetera abasajja abalala 7 kale omuwala tasobola kubinnyonnyola bulungi kubanga olulimi lwesibaasibamu naye bannange basajja b'ennaku zino olemwa munange tuwe tuliawo bano abasinza bulubaale simanya busambwa buki kati waliyeyo omuti gugudde baguyita simanya musambwa ga Nakayima oba mukitegeere ye Mubende munaye guse abantu bana omuti kati bannange ddala nga bantu mmwe lwaki temusobola kukyuka ne mudde eri Mukama Katonda ekityo obuti ne mukisinza mbu musambwa simanye Nakayima simanyi biki kati nga kissa abantu ekibanga kibaagala nnyo so no mudde eri Mukama abayita mujje mwenenye Mukama yeka yagaba ebirungi so si bino ebiti nabyo butonde bya Mukama Katonda ye yabitonda kati ate mugenda kunyiiga munange nenga nyongera okubuuza mwe ba TikToker sente muzijjawa
Panage mutubuulireko sente muzijja luddawa. Awo nno golaba Mama Blackman Sheila Price n'emyezi 3 teginnaba kuwera ng'ayina emmotoka enjeru abadde yakagifuna. Naye munnage olunaku olwaleero ayingizizaawo eyo nga woogiraba. Panage banna tuba TikToker. Mumbuulireko mwe sente muzijja luddawa naffe tujje tubakyalireko eyo sente gye muzikima. Manyi munnaye twagala sente. Osaka munange fino gye tuli sinza okubanga nga za muswaba nenga muye ku TikTok muyola munange fino tetubitegeera omwana obuwala wasuze oti agamba nasuze bulungi wanukeji emirimu ng'okola mingi nnyo ewa boyfriend mada gw'omanye ebitanda ffe betwaseetula n'owalampa paka ku bbalubu omwana ow'obuwala osiimuule anda panti n'ogikunya size zikuba wakati awo n'ogikunya mpaka n'ogiyisako ne bulasi omwana ow'obuwala mbadde nsaba energy gy'oteeka ku boyfriend y'amaanyi n'otokosa obukuloni n'otokosa bambi abaana ab'obuwala mwemenya nnyo akasajja okawa nnyo husband benefits akatalina wadde ekkubo lye kaakulaze nti no kagenda kugendako ewammwe omwana ow'obuwala sosola olwala obeere nga weekulembeza wekka gamba wanuke jambuuliridde omwana tobuwala ndowooza ate ensonga ogiwulidde woba ng'ogenzi wa boyfriend bino bye mugenda n'ofumbirwayo weekend ogenda ku Lwokutaano n'ofumbirwayo Lwakutaano Lwamukaga Lwasande n'odda ewammwe munnange tokola mirimu okufiirawo ng'omusajja anaakuwasa newe otakola mirimu era abajja kuwasa nate newaba nga taakuwase newe okola emirimu okufiirawo n'otuuka n'okutuka omugongo nga tajja kuwasa era aba tajjaaso toddeyo ne weemenya munnange bwe tweyongerayo n'etengetenge oba nange ebintu bino bizibu n'omwana gwe mulaba yali abeeraawo emunyonyo ng'alonda bucupa obulaba nange manyi waliwo akayimba kagamba nti oli Katonda tekiribaawo amazima gali nti Mukama akola ebintu ebinene ono omwana tengetenge yamulaba luli ng'alonda ebicupa ng'abeera mu sapatu bw'okomalina n'enkomanyoli nga tebufaanagana engoye ezaayulika ne banange Mukama alina ensula gye yamusitula sawo n'amutuuza n'abalangira era nga buno obudde ali Saudi Arabia tolina wali wonna ky'otugamba kale bannaayi awo nno we tutuuse munnange bwe tweyongerayo ate ku nsonga za Sister Junior Fulufiga ali amunoonya ali ku wanted ye ali mu mikolo gya birthday ya Frank Antambi yenna azina amazina oyinza ogamba yina nyini birthday yenna ali ng'omuwendule si ayina akabina n'olubuto manyi byonna olwanange nenga bambi Frank Antambi naffe wano ku Subia News Extra tukwagaliza amazaalibwa amalungi ne munange nze nonsekeera n'abantu abavuma Junior ye Sister Junior weebulamu bwe oba ku social media nabagamba wabanga atali ku social media mwana wa abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaso wano nina Jennifer Fulufiga munnange nga ye agamba nti abantu abeesonyiye abantu abeetikudde abantu abavuddeko kubanga bambi tebasiima agezaako okubalaga nti abaagala abakolera ebirungi naye ate ekifo ky'okumusasulamu ebirungi oba okumwebaza bongera ate kumususubbula kumusensebula kumwanika bannange muyina maaso wano katusooke tumulabe tweyongere mbagaza kimu bantu mwa kubagala kanjagala embwa jiwe bibumba omwana aliwe embwa jiwe bibumba Gosalifu embwa jiwe bibumba ali mukisikira tebinnaje mujiwe biribye nabadendi yako amagaye bagire obajiwe nyama y'embuzi kanjagala embwa
bw'atyo munnange ate Fulufiga asazeewo ekifo ky'okuddamu okwagala abantu okubasembeza munnange ng'ababuulira ebyama bye kimala akayagalemu embwa ze waziwa ebibumba waziwa yogati wamma waziwa ne community maid ate owaayi tunaakola kine nga yeesonye abantu tebasiima abantu tebajjukira wegamba wamma talina ye kyonna kyalojja banaye kale katongere okumusabira munnange ate n'ekirala Bad Black kyeyalabikiddwa nti guno omwaka nga guggwako waliwo omuntu agenda okufa mu nfa ng'eyajja Ichuli katugane munnange kireme okubeerawo okuba baaba obunkenke nga bungi nnyo kale we tuli munnange era we tweyongerayo ne Umarukiseka onono ayina ate byali okwogera ku mukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ngenda kuba nga mbalekereko akatambi nze ebintu by'obukulembeze sibiyingiramu kuba sibimanyi sibiyingiramu naye ate kyempulidde oba kyendabye mba nina okujja n'enkola ki nenkibategeeza wano ku Suvia News Extra munnange alina byali mu kwogera ngenda kuba nga mbalekereko akatambi era nze kambasiibulire wano nga munnange BF Suma Herbal Research Clinic banange bantu bajjanja buli ndwadde zonna siraba lwaki nsongodde eyo n'olumizibwa ebirwadde n'okaba omugongo n'okaba amagulu n'okaba omutwe omwana n'abeera mu kirasi nga talina magezi gukola kintu kimwe ennamba y'essimu eriawo aba BF Suma bakubireko ate weefunira ebisingawo Sheikh Ashirafu omusomi w'eddwa onaakola ku nsonga z'amaka oyinza okubuula eyo nga gwe obufumbo omunnange bwayonooneka akola ku nsonga z'okugenda ebweru akusomereddwa n'oteera ebintu byo byonna naye munnange mulina empaka kyembalabyeko mulina emputu ne owaayi kambalekereko z'akatambi ka Kiseka Umar tugenze mu deep politics njagala nkulage Museveni engeri gy'akolamu ebintu bye oba osanga temujja kuddamu kukayana naffe Museveni akwata amapeesa gano 3 osegedde n'akulaga nti mu mapeesa gano 3 mwe muli eddamu owulira oba abiri malamu obali muddamu kati munnange ffe bannayuganda tutandika olaba Nobert Mao Mpuuga tulaba Nambooze osegedde tunoonya Nambooze Mpuuga ne Nobert Mao batandika okulwanagana tutandika okwebuuza ani mukyamu ani mutuufu kaliwa omuli kaliwo omutali nga Museveni akyanga kano kafuna kano tekafuna kano kafuna kano tekafuna kano kafuna kano tekafuna ng'ajjayo limu ng'alitumulisa ati erya Mao ng'atulaga lino kkalu temuli nga gana mapeesa 2 Mpuuga ne Nambooze bakomerera Mao nga naffe tukomerera Mao ye mukyamu nga Mao avaako Mao amala okuvaako tusigaza amapeesa ameka 2 tusigaza Nambooze tusigaza n'Empuuga nga tugamba oli yabadde omukalu yabadde atutabula ompuliriza yabadde atutabula naye kasita tumuwonye kasita tusigaza mmwe mujje twegatte kuki ku mugendo tugoba omusajja nga munnange nabo bajja bambalagana nga bajja beegatta tutandika okukyanga Museveni akyanga tugenda olaba epeesa erimu abanga amulisaako bwati tulirabanga ekkalu erya Mpuuga tugamba eri epeesa nga liringa ekkalu tugewulira Mpuuga ebitaano abibbye ate biki ate wuuyo ate tugende tuteese ne Museveni ate biki tutandika ozuula lirina epeesa lirabika kkalu nga tugamba lino lye libadde ezzibu nga munnange lino erya Nambooze nga nalyo litandika kukomerera lino goli peesa kkalu Mpuuga mufu nga twegattako tukuba Mpuuga tuviire nga bannayuganda tuluma ogwa wansi n'ogwa waggulu nga Mpuuga atuta tusigaze peesa limu erya Nambooze owuliriza siifu Museveni nga akyanga naye ku luno engeri gye twesiga amapeesa gano 2 nti gonna mulimu twatandika okwekengera ne tugawa waayi amapeesa gano tutandike bwetegereza tuve ku biri ebyokubirivinga tugenda owulira Nambooze atugamba ate okukuba Mpuuga kyatukosa tugamba ate okwogera ku Mayiga bye yali atugamba nti mukolagane ne gavumenti eriko musimanyi mwaba myaka 4 mukyabanja biki bw'okubyogerako butwakola nsobi butetulina kubyogerako bino Mayiga byatugamba tutunde ettaka lyaffe tweriire netuga line peesa ate litugamba tukola nsobi ate bali tetulina bagambako ate nga bali tubamanyi bulungi nti bakozi ba Museveni netutandika okugamba kitukosezaawa
ate bw'omubuuza bwe kitukoseza nti ate mutulumba tugamba ye ayogedde omulumba simanyi n'asirisa omulumba tuga ye tugenda okuddamu muwulira nti ate ffe n'omusaala gwe tufuna emiliyoni 4 ntono netutandika okukola tugamba naye ababaka baffe tetubanga tubawo obusente butono munnange tugenda tukola research nga Europe tewaliwo nsi gye tukunukiriza nako ng'ababaka ba parliament bafuna nga ensi 3 zokka ze zisinga ku Uganda okufuna ababaka ba parliament ofuna sente nyingi endala zonna ku Europe Uganda ezisinga tuga namboza alabika biri eri by'abazungu ne tudda mu biki ne tudda mu bya Africa ne tugende South Africa nga bakubisaamu emirundi 2 Uganda ekubisa mubaka wa parliament we Uganda akubisaamu we South Africa emirundi 2 ne tugende Zambia nga ate omubaka wa parliament Zambia ate we Uganda amukubisaamu emirundi kumpi 10 ne tugamba nga tugendeke Tanzania tugewulira tu omubaka wa parliament Tanzania kumpi we Uganda amukubisaamu 2 ne tugamba Tukaga tugendeke Kenya. Tugenda okwetegereza nga ate owe Kenya omubaka wa parliament owe Uganda amukubisaamu 2. Ne tuga ine pesa lino tukyali ekengera lino eryokusatu. Nagambye Museveni akwata amapeesa ge gonna. Owulira n'akulaga nti mulimu eririmu kumbe gonna mafu. Kati mukitegeere kino Museveni talumbisa mapeesa ge gonna lumu. Buli walumbisayo lino alekayo limu. Buli walumbisa lino alekayo limu. Buli walumbisa lino alekayo limu. Akuletera Jennifer Musisi n'akuletera Lukwago n'akuletera nono simanyi yani n'aleta aba mwene mulowooza nti Lukwago ye mutuufu bali bamulwanyisa mugenda okuddamu okwevunula bwe muti nga ne Lukwago naye ali ku mugendo bwe batusibya akatambaala. Tulina okulabuka, tulina okufaayo nnyo bapolitician abo abakadde ababaddewo tekuli mutuufu abakadde ababaddewo. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era ng'akola n'ekitongole kyebayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose byenjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebyavudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kalaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulinamu katinga kano kebayita prostate relax. Kana akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement, bana olina cancer atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kusa akadagala kafe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyigiriza enkwaso ze nokulikyawo. Bannange tulina expowerman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okwikiriza enkwaso ze afuna premature ejaculation waba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias